Enkya Sunday. Sirina bingi bya kubagamba. Okuggyako kubagamba nti tuli mu biro. Ebiro bituuse, obubonero bweyoleka dda, obubonero bwalabika dda, nti ebiseera ebisembayo bye tulimu. Kubanga Bayibuli etugamba nti abamu nti wetuwaligira, abamu bajja kuba bali mu kuwasa, abalala bali mu birabo bya mwenge banywa, abalala bali mu ki? Mu nkudi, abalala bali mu jayo ntekeyo, abalala bali mu kwepiikya, ebyo bye balibeeramu. Kubanga lwaki ngamba nti nno ebiro bisembedde? Gwe sooka owulire abantu ebintu bye bakola. Bawa nnyo obudde ebigambo ebitali bya makulu, ennyimba ezitali za makulu. Wano ku mikutu gyaffe gino egya TikTok bye bisinga okutrendinga oba okutunda. Era ne nzijja wano ku mukutu ne ntandika okuwemula, ne ntandika okwogera ebigambo ebyakasalo, ebigambo ebyenyinyaza, nfuna views ne likes mpitirivu. Oba ne nvaayo ne ntandika okuwemula omukulembeze w'eggwanga, oba ne nvaayo ne ntandika okuvuma President Bobi Wine, views nfuna mpitirivu. Naye ng'ebigambo eby'amagezi abantu tebabiteekako nnyo mwoyo. Ke kamu ku bubonero obulaga okujja ku mwana w'omuntu. Akabonero akalala yayogera ku bannabbi ab'obulimba, balyeyongera bangi. Sigenda kwogera nnabbi ki oba nnabbi ki, kuba buli omu abantu mwalemu okukkiriza Yesu, mwalemu okwesiga Yesu, mwesiga bannabbi, muwuliriza bannabbi. Omuntu n'ava eri nnabbi oba pasita musumba n'atandika okumala essaawa nnamba, essaawa nnamba oba bbiri nnamba, ng'asabira abalabe be baffe, mu nnyumba zaabwe mubeeremu emirambo, bagisibibwe mu makomera, naye ng'ate Yesu atuyigiriza okwagala abalabe baffe. N'osanga mufumba mulamba akatuuti akafudde kakulumba na kulwanirira mu byabufuzi, naye nga tuvuddemu ekigambo kya Katonda. Naye ng'ebyobufuzi Yesu we baamuyita ne bamubuuza oba kitugwanira okuwa Kayisaali omusolo, kuba Kayisaali yali wa byabufuzi. Yadda Abafalisaayo nga bamusalira amagezi bamuyungako emisango, yabagamba ensimbi n'obuwandiika ebiri ku nusu eno eya ffeeza byani nti bya Kayisaali. Nagamba ebya Kayisaali mubimuwe, ne Katonda mumulekere ebibye. Naye kati osanga omusumba abuulira bya Kayisaali byokka. Ali ku mukulembeze omu oludda oluvuganya akolokota akolokota, ali kuvuma avuma. Ebwo bwe bumu ku bubonero. Kakati enjiri amagezi galiwa, enjiri tetugirekera basumba kuba nabo batuyiwa. Muganda wange wofuna kamera ng'eno n'ogyetunuzaamu, baako ekigambo ky'obuulira abantu, oba bawulidde oba tebawulidde, baneesirwaza bokka naye nga bakoze eki? Nga bawulidde. Banaagaana bokka bokka okuwulira naye nga ggwe obuulidde. Ddi lw'otuula awo n'ogamba nti kambeereko awo mbeeko gwe mpulira ekigambo kya Katonda, kambeereko awo mbe nsomeko ku Bayibuli, kambeereko awo nsabireko ku kubalala. Bw'oba obadde tokikola nga y'essaawa golokoka mwana wa Katonda, tuli mu biro. Amakanisa mangi gavudde ku kigambo kya Katonda. Kagabeere agange mwenva mwensibuka Anglican Church. Ogenda osanga nga project zifuuse project. Project si mbi nungi okuyimirizaawo emirimu gya Katonda, naye ekigambo kya Katonda kye kiba kisooka. Programu project bwebanga egenda yimirizaawo mirimu gya kigambo kya Katonda nga si byanfuna by'abaana b'abantu, awo nzuwagira. Naye kizo kiba nga kweyagaliza kw'abaana b'abantu nga project ezo ziri mu makanisa gaffe, muzinde simanya amasomero, simanya mutaddewo project kinaki okuyingiza essente, tuli zimulimu kafu kubanga ensi eggwaawo
bwe muri mu project mu kifo kyokola obutume tonda bwe yabatuma n'olwekyo basisebo ne banyaba abampuliriza mufe nnyo ku kigambo kya Katonda kibuulirwe ensi zonna kubanga wakyaliwo omulimu ogw'okubuulira ekigambo kya Katonda mu mawanga nga North Africa, mu mawanga nga Saudi Arabia, mu mawanga nga mu kyondo kya Buwalabu balina ennyonta ey'okwagala Kristo ne tebalina abatuusaako nnyonta eyo. Tuli mu projects zengambye nti simbi, don't count me wrong. Tuli mu abantu ba Katonda tuzuukuke. Let us wake up and preach the word of God to the nations, to the world. Ebirina omubiri n'ebitalina mubiri, ebirina obulamu n'ebitalina bulamu, emiti zonna ziwulire ekigambo kya Katonda, ebinyonyi byonna biwulire ekigambo kya Katonda. Saagala kugenda gwe nkuleke muganda wange, kubamu akafaananyi gwe ayayaanira ebyensi bino ebitaliimu n'okwegomba kwayo. Today you are 50 years over 60 years after 100 years from now onobaawo. Katulaba nti no ebyensi bitwemalizaamu bwereere. Okubulira ekigambo kya Katonda kyekikulu. How can you kill someone because of wealth, because of certain interests, and you kill someone olw'ebyobugagga n'obatta? Gw'ogenda wangala okumala emyaka bina, yewe onooweza ebino n'oba olabikaku. Emmotoka gy'obadde olwanirira n'ebibanja by'obadde olwanirira ebisa abantu, emmotoka oba onukyasobola ogivuga gwe? Bulira ekigambo kya Katonda, mwana wa Katonda, ensi ebeeremu emirembe. Ebikuba ekkanisa bikyali bingi naye abasumba muli mu kulwanagana. Ebisiyaga bikuba ekkanisa byonoona bufumbo. Ebisiyaga byajja kusaanyaawo obufumbo abooluganda. Ebikyatawanya ekkanisa ya Kristo bikyali bingi. Abasumba oba weeyita musumba oba wagenda kukoleji n'obusoma, as long as obuulira ekigambo kya Katonda mudde ku njiri ey'amazima. Muli mu kubuulira bimu bya kkumi. Ekimu eky'ekkumi okibuulira lwakuleeta ssente mu nnyumba ya Mukama, ekigambo kya Katonda kigende mu maaso oba gwe kuzirya. Muve mufubuulira ekimu eby'ekkumi kubeerawo nga mulwana. Era onagambye ekimu eky'ekkumi, onagambye atete. Muve ku self interest, preach the gospel of Jesus Christ. Kubanga kyekiragiro kyekyasembayo. Go to the into the world and preach the gospel. Enjiri ey'okwenenya, enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda, ebigambo bye tulina okubuulira. Yambala kola, si administration office gy'ofunye ti kubanga ofunye obusumbo yambadde kola, kubanga ofunye obulabirizo yambadde papo, kubanga ofunye ki bakama bange? Kubuulira kigambo kya Katonda. Si nsimbi n'amabaasabaasa ge tusuubira mu bantu. Ebifo bituweereddwa mu makanisa gaffe n'obukulu bwe tutuuseeko kubunyisa njiri ya bwakabaka bwa Katonda ebukale mu bantu. Mbagambye wakyaliyo amawanga agayigganya obukristaayo ago gonna geetaaga enjiri, geetaaga enjiri ey'amazima, abantu balokoke badde eri Kristo, n'abantu balenenye ebibi byabwe bave mu kwonoona. Era bamukwatira mu kino enkya ne banadda mu kino. Gavumenti ez'enjawulo ziremedde mu bukulembeze, bali mu kubba nsimbi za muwa musolo, bali mu kutirimbula bantu. This is the time my friend, my dear brethren, to preach the gospel of Jesus Christ into those officials from the government. Mubabuulire enjiri bagaane buganyi kukyuka ninga bawulidde. Mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde. Kyekiragiro kya Kristo kyeyatulekera ku nsi, kyekiragiro kya Kristo kyeyatuwe ku nsi. Mbaagaliza ewiikendi ennungi, mubuulire ekigambo kya Katonda mu mirembe nga temuyombagana. Abasumba mulekeraawo okwerumba, mulekeraawo okwevuma, mulekeraawo okuyomba, mubuulire enjiri ya Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.